ng'enaku z'omwezi 11 omwezi ogwo musanvu mwaka guno omukulembeze w'eggwanga yalonda Hajjat Hadija Namyaro okulembera Yafeesi ya ssentebe w'ekibiina kya NRM ekyambogo ng'addira minisita w'ensonga za president Mire Babalanda mu bigere olwaleero nayingiziddwa mu Yafeesi mu butongole era nga bano batongozeza n'enteekateeka ya Jjajja tova ku Main okumutongoza nga gwe bawagirira alina okukulembera eggwanga lino ekisanja ekiddako. Jjajja tova ku Main bonna abagezaako omujja ku mulamwa ku transition ku ani addako eno si sawa ya ani addako eno sawa yakolera abantu bane balina ennaku. Bano sibe bokka abasoose okutongoza President Museveni wabula kino kirabiddwako mu bavubuka b'emitooma abavubuka abava mu Buganda abali e Masaka n'abalala. Hajjat Hadija Namyaro ategeezezza ng'eggwanga buli kyetaaga President Museveni ne mu kisanja ekiddako kubanga bingi byalina okumaliriza ebitannaggwa. Mbotya ndi sawa zino ng'akyatandika butandizi nti ate omukyusa nti ate kati ani anakusikira ewamwe bakusikira tonnafa. Kati ngaffe abazukulu twekunganyiza era nga bwe mulabye abama university ab'obutale aba boda boda ba. Waliwo ebyogerebwa nti mutabani w'omukulembeze w'eggwanga Jjene Muhoozi Kainerugaba yagenda okujja mu kisanja ekijja wabula Hajjat Hadija bino abisambaze bw'ategeezezza nti ono akyali mu bujaasi aweereza eggwanga oluyi olwo. Wange Muhoozi Kainerugaba akyasaabinga amagye ataka wairo kasemateka tekakiriza muntu yenna akyali mu mache kujja kwesimba okuwa pulezi aje kati posta je ebitibwa byonna yabimazeeyo kakitegeeza amagye gakyamwetaaga. Ssentebe w'olukiiko lw'abakyala mu ggwanga Hajjat Farida Kibowa akunze abavubuka okuwagira enteekateeka eno era n'abasaba obutazikiza. Tusuubira nti ate ku luno egenda ku deliveringa okusingako leero lwe yakola ki kubanga mulembe gw'abazzukulu si bwe kiri prinsipo w'emagere yatutawaanya naye kati ebintu naye byamutagalako bayibu ekoze nti abavubuka mwongere okunyweza ensonga buli lunaku ebbanga lyonna alowooza ku nsonga z'abavubuka y'ensonga lwaki ofiisi zifaanana bwe ziti aziweera ddala abavubuka eziri sensitive y'ensonga lwaki mu bifo byaba RDC ba deputy RDC olaba nti mulimu bavubuka okyalonda bagenda omukubabeneti yaleeta waggoolo balini bamusi naye mwe lwaki mutye lwaki bano baagala okuyingira mu kasenge kaffe buli batulonderana oba mukadde jangu omusindule ndibaabwe. Ssentebe wa disitulikiti y'e Rwengo Haji Kitatta wamu n'akulira abavubuka mu bugwanjuba bw'eggwanga bagamba nti singa Museveni kamutanda n'agaana okwesimbawo mu kisanja ekijja baakuddukira mu mbuga z'amateeka. Tulina okukunga emikono 8 million z'abavubuka kulaba Museveni akomawo tasobola kugaana singa agaana tumuteeka mu kooti kubanga tukyamwetaaga wano. Tambula owulira maaso awo kati gwe bw'ovaamu nga obadde tonnatuuka oba oviiriddemu ku kyakumpi kumbe nga oba oviiriddemu ku nnyanga togenda ku ttaano. So tuli mu kutegeeza muzeeyi Jjajja waffe mbu sigala ku Main tebakubuzaabuza kubanga tukyalina okusoomoozebwa okw'okutuukiriza manifesto gye twasuubiza bana NRM mu kalulu ka 2021 mpaka 2026. Bannakibuga ab'enjawulo omubadde abasuubuzi b'obutale abagoba ba takisi n'abalala nabo balaze obwetaavu eggwanga bwe lirina ery'omukulembeze w'eggwanga yo likakutattibwa habulwa mu kisanja ekijja. Bavubuka twesiimye nnyo President Museveni okutuwa amaanyi tinno fa bavubuka fe tugenda okukulembera mu mulimu guno ogw'amaanyi okulaba nga President Museveni tumwongera ekisanja 2026 okubanga President Museveni atuwadde amaanyi katwakwagala dda 2026 and beyond tukulinze mu ntebe fe twagala gwe Jjajja komawo omalirize ekisanja ekiddako n'ekiddako tava ku Main akyakyewulira nti akyali tewali nsonga lwaki ate tuba tetumuzaamu amaanyi ffe ng'aba takisi ekisooka muzeeyi tulina ebbanja lyatubanja nti ebbanga lyonna atukoledde amakubo kubanga ffe tusuubulira ku nguudo ibikyatuluma ate tukyabonaabona katusubire nti ofiisi eno bwetutuuse wano tugenda kuyambibwa byonna ebibadde bisigadde naye twagala kwongera otuyambe tubonaabona abantu bwe bafa babasiba babakora ki buli kimu.